Uang sebagian ini. Agenda untuk para petani lokal, akan jambu masa ke Paulo yayogera nakati omuntu kweyegomba obuweereza aba yegombye omulimu omuki mulungi so kati twebaza Katonda nti Mukama yasiima n'ayita abasumba bano ne bakola omulimu guno omulungi Bayibuli kweyogerako nti mulimu muki mulimu mulungi ogw'obuweereza Mukama yebazibwe
obuweleza kuyita kuyitibwa abasumba baffe bonna bwe mulaba wano balinga kwe balingaani nze nti basobola okukola ekintu kyonna bwe kyokola oba nze kyenkola naye bo baasemba ne bagamba nti katugende tuweereze Mukama tukole mu nnimiro ye amiina bwe nnaaba njogera bye njogera sijja kugereza nnyo ku basumba balala kubanga abalala kati bali kulebuza waggulu naye kale naayogera ku musumba Kabuuka kubanga ye tuli wano kitebe musumba Kabuuka bino bye bigambo byayogera ate namwe mubiwulira nti nze nali nvuga biroole ebyange si kyekyo naye ate kino yakyogera n'agamba nti mukama wange yaŋŋamba nti emmotoka yiiyo genda okole ssente olye nange ompe n'emmotoka okole otya kitegeeza ki ekyo ng'agenda kwebaka mukama we agambye nti genda okole otya nze ompeeko ezange naye nawe oli kuliko ezizo n'emmotoka erinako ezaki kitegeeza bwokuba kusula ng'otunula nga kyosobola okukola kyojja okukola osobole okukomawo eka ng'olina ne mukama wo alina naye n'owuliriza ebyo n'abivaako najja mu buweereza kakati oyinza okwebuuza nti musumba ekyo yakibala atya wangi yakibala atya kati gwomaze okukitegeera naye kiki kyeŋŋamba nti n'abalala bonna abali wano be mulaba ekyamazima baalina emikisa gyonna gye muyinza okugamba nti basobola okubikola naye baakola batya kati bali mu buweereza mukama yebazi kakati obuweereza kuyitibwa mukama kwakola omuntu n'awulira ate n'akikola naye wuliriza obuweereza buno tebulimu ssente kiddemu tebulimu ki era toddanga awo onoga nti bano bafuna ssente nze natuulanga ku lukiiko olw'obulabirizi olwa CUC CUC ye kabaka wa ssente mu buweereza bwa obwa fields bali conference naye kwegamba baatuukanga ogamba nti omusumba ono tumwongere ku ssente eri olukiiko kale no n'owulya ssente ze bagamba okumwongera n'ogamba nti olwo bamwongeddeki tulifena ebyo ŋŋambira babwene tumwongere ku ki naye ng'alina omukyala alina n'abaana n'ebirala byonna nga gwe by'olina naye gwe ey'omulimu gwe waaki wakuweereza kunoonya ndiga za Mukama so sigenda kwokya manda so sikusuula muceere so siki ye kunoonya nki ndiga naye mwana wakwebaza Katonda nti baabano wano batudde banywedde kobaga nti bakola mulimu gwa taata obuweereza si bwangu bulimu transfer si bwe kiri abo badde wano namwe mubirabye ono agenda baleeta ono baleeta ono ono agenda abatanatereera kulima bijanjaalo nga baga nti ate okola otya otambula ogenda naye mwana wattu ebyo byonna tebabirabawo ne bagamba tibakigumidde ekyo nkivuddeko tusiima abasumba bano mukadde yayogedde bulungi ku majja nti bakuuma ebisibo kati omulabirizi tuli naye wano avunaanyizibwakawo ku firudi yonna bwe bulabirizi obwaemijyaneo tulina musumba Kabuuka kati avunaanyizibwa ku disitulikiti yonna tulina abasociate pastors abavunaanyizibwa mu bitundu kabayinga kuwalulaawa tulina abavunaanyizibwa eno mu bukadde bwaffe alo tolowooza nti ogwo omulimu muki naye wuliriza bagukola kubanga ebizibu byonna bakola batya babirambula
wakawa yenga wabuzunjo wajini nyeze kasambia kisi nzira niyete baku mao batu ukani mmakaka amina soto vivaza kubange vivyo nabakuru kama batu omukisa mbibola tuwebaza kwenga bakate kubanga na kwekulundi wabuloni wa mbuweza na inga ni mbuweza tulo ndegwa na nafwe vyo kola angani tufunu ndeguji kutunuzi kari umusumba na ito msaji umukuru kila vila na mga jowa yu kila vila esomu ya sabi ino bali kola bati umusaji umuji achiteki hili esomu ya sabi ino kola bati ya hii timutye kumno musemina kumanga bide kwa kule kwa wibi bachiku kola kama evasi na mwimu vila vila banani batuteka teka mubi omuyo ebyo omuyo bwe kuteke bateke bolobula mu butagwao eche kirabo si kisingira ka kati omuntu na akulowoza nanga jirwachi kirabiro yo te handi genze mukuru na akuyita nanga ne kirabiro enaku zinongo utambulanga si bwe jandi gwani de Tebaba ita angako. Wanji. Tebaku ita angako. Eee. Babi kona. Nenga. Bala mu. Bala. Bosa chimareyo. Kukula mu. Awa mu. Chuchenja kato kukera. Nenga. Obula mkuta kwa u. Waya gara. Wanji. Wanji. Watukula buluni. Uyongo. Amakaga ku bakatuka uliliza eyakendo okwagala okuwasa omuwala wano okufumbirwa agamba noga maja zemufumba kabuka simweta akakungatta yewa wanono tugenda kumujja buzunyu era bwejiba ne uliliza agenda mu bufumbo Omusumba na namalo obudde namuyigiriza ekintu kyakola atya kyagenda ate uliriza namugatta n'okumusabira n'akola atya namusabira abasumba ebyo n'abatukolera ate wegaba kadobonkana era basula ku mabibi nga bakuta batya nga batusabira kama yebasi sewa abasumba tusibira ddala kama yebale kubanga Mazima mwalonda omulimu omulungi batusabira mu ngeri nyingi naye uliriza bonga bali mu kunoonya endiga fe nga tukola ensimbi ate ne batunoonya ne ku bizinesi zaffe nazo ne bazisabira okitegede bizinesi yo najja naagisabira togati musumba yayita wano jusi alo yampa omuki omukisa naye nga nakugambye nga ye ebibye bingi birala naye mukama yebazibwe tebatukoze bulungi era batuleze sijja kama tinyinza okumalayo ensonga zonna naye nammwe abali wano muyina ensonga ez'amazima zemuyinza okwogera kubaweereza ba mukama bano n'olwekyo olunaku nu tetwavudde tugamba nti kalube tukole bye tunasobola twogere bye tunasobola bakakasize ddala ebyo bye tukiima n'ebirala tubyogedde naye muwulirize okubasiima katubasiime ate waliwo n'ebibasoomooza ebikola bijja ebibasoomooza bakubirira emirimu gyabwe twansipatambula nkwano ddawali bwe nali njogera ne mukyala musumba kambu n'agamba nti nze era bwe baba bamaze okugamba nti mugenda timuva wano mugenda ng'atandika okulima emmere otegede ng'atandika okulongoosa olusuku ng'atema ebikata bya lumonde ng'asimba ebijanjaalo naye bamugambye gyakola ati byagenda bwe bakoze
kale oyinza okutuuka nga gyogenda tebiriiyo naye ngaate ng'omaze obudde ng'okoze otya olesotesitis munno waanaakola atya waanatuukira batwasibasimu ebizibu bingi basibulimanyamu kakati bo bwe batuuka ne basiŋŋaana embeera gy'oyinza kutakkiriza oyinza okwesiŋŋaana ne bayinza okutuuka mu bantu abatabaaniriza kituufu ekyo n'otunuulya abakristaayo abazza eddala okukulaba ng'ozze nga bonna banyiivu banyiigidde ki mbu babaggyeeko omusumba waabwe ate ne baleeta omu atali waabwe ebobadde otya kwegamba ne batunuulira omuntu ng'ate si musumba kati wabula mbu babaleetedde ekizibu ok newuliriza omusumba ebyabirabira ddala bwaki n'akakasa ti ab'emijyana tebasiminze kujja naye kiri n'akibikka nayimira ku kifiraa nisanyisa okubalaba mukama ogo n'abasabira n'emikisa otegete omwana wattu mujuuka nkola nemukakasa nti omusumba teyalina buzibu naye ebyo bakola bata babisanze babibaddemu naye babegumira mukama yebazi abawe omukisa kakati enjala enjala mugimanyi enjala mmeri abasumba bano enjala ebaluma ebalumira dda naye nga abakristu tukkuta naye nga tutegeera ddala nti abasumba enjala ebakola etya baluma naye mwana wattu omusumba era yajja kujja wano nga musanyufu nnyo naye nga yanywedde kyayi ajje ku kituuti so ebyo byonna babigumira nakati kale katugendera awo okutusa mukama lwalikola atya lwali tutaasa ne tuva mu mbeera ekufanana bwei so tubasiima kubanga ebyo mubikola mu mbeera ekufanana bwei tyone kiyinza okubeera ekizibu omusumba okuyimirira nakati bayinasuza enjala otegete ekyo etasobola kukikola naye ng'ate gyebali ne basula batya ne basula enjala kino kizibu abaweereza bano basula bubi si bwe kiri fe mwana wattu olugira nga tugamba nti twagala omusumba n'ennyumba tulina si bwe tugamba naye mwana wattu nga nawe ennyumba gy'ogamba okusuzaamu omuntu webajikuwa tugisulamu webale nnyo naye gwogamba nti omusumba alina wasula omusumba ewala tugende naye nga ku nyumba tusobola kukola otya gisulamu naye mwana wattu omusumba yabigumiikiriza n'asula mu mbeera eyo nga tafuddeeyo naye twebaza katonda nti wakati mu kukola oku kwonna mu bizibu ebibaawo bo batukolamu omulimu naye nga batulaga essa essajja musumba n'alambula disitulikiti omusumba n'alambula makati omusumba n'alambula amaka tokyewuunya ekyo musumba alambula disitulikiti makanisa ku makanisa n'ava ku makanisa n'alambula amaka bane mukama yebazi kubanga abasumba bano batukola buki batukola bulungi nali ntambula ne mubuulizi senvungu naye mwana wattu nange natya kubanga sempungu yantwala mu bakristaayo nange gyesikola